Bakatwega tako abatulaba atuli mu district ya Adjumani ngera ekyasinze okubeera nga kitwete olunaku olwaleero kulaba nga tukubayo banners zino twakyusizaamu ku nkola newankubadde tukyagaba calendars tukyagaba posters zaffe za mission twatandise okuleeta ebipande bino ebinene kuba twakirabye nti posters zaffe engeri tukyalinayo obudde bungi tubadde nga tuzitimba oluusi enkuba netonya ne zikulukuta. So twatudde nga ttiimu ne Jeno Sauda Madada ne tusalawo nti singa tuba tuwaniseyo zino banners naddala mu district zino nga za Adjumani zimmoyo zisobola okubeera nga ziwangalawangalamuko bwe tutuuka mu nomination zinaatuukira. Naye nga sofa abantu batulaze omukwano mungi nnyo era wano we tuli tuli mu district ye Adjumani. District ya Adjumani ebizibu byesinga okubeera nga esanga bizibu bya makubo. Entambula si nnungi nnyo tuza musobola okulaba abo bakyala bali ku booda bali mu kwevuga bo bennyini ne bennyini. So bwekityo bwekityo nenga Jeno Sauda Madada ye gwe muli mu kulengera awo Jeno Sauda Madada gwe muli mu kulengera awo agezaako okubeera nga akikwasaganya era yali mu commanding field Jeno Sauda Madada ne ttiimu yonna yakomera bamuyita Abel yali mukukomerera mpola mpola. Abantu batulaze omukwano mungi nnyonyonyonyonyo buli batuka nga tuteekayo banners zaffe bayimiriza emmotoka ne bakuba engombe ne basaakaanya amaloboozi. So kibeera kitegeeza nti mission 2021 abantu bakitegedde bulungi nnyo. Tutukaganyiziddwamukko olw'okuba nti NRM olunaku olwaleero ebadde eri mu kulonda kamyufu kaayo ak'omutendera oguddako. So tutaganyizaamukko katono abasirikale bangi nnyonyonyo mu field naye tugezaako okubeera nga tukola. Nze Sweet Apple kulwa the updates online page wano. Adjumani mbaagala nnyo. People power is our power.